Yes. My grandmother can. Abada Bambale. Ada Kampala. Boxy body. Eva Mulinga, you could then. Katoem or no. Nageza Kasve Motoka. Katagazo Kulaba or Kulaba Angeri Murumba Brum, Yevudok said Dikune Murumba, Nageza Kate, Kamoli Vansi, Yeta say. Mukweta Sakuno, little Kuba Contrava Demazo Mubula. Azena mukuba saidi yeno ngo nagezako kujijayo kuba kulie kuliko ukonka ino kudeno bwe kujukuba watyo etutuka wano musajja abade driver na fulumamu kati wabade omwami ona levo ya fude etugezako musikanga yate muzi watenga tulabo mchala na ali mumbera bine tulanagana no mchala abade saidi tumujja mune tufuna omoto kendala kabanga netwe mtwala mudwaliro luvanyuma ono era ono ona leba tulemeseza omusikayo wali olwe moto kengereje mukubye kubeli yo mukubye tsesness indika wali dashboard ne kwatira yo ono ona leba netugeza ko kulwana tumusikeyo nga achasa nenga tetuinange ne tutema ko nga we kisoboka ne tulemerero nga chetaga breakdown ere breakdown ne mazene ja ko kusola tuje mu ona leba wafa nenga afudo mwami Okabe ndabye nganze obuzibu bade okumacha kusawe mu kitundu wa accident omutuka ebadde eva embale eya Pastor Okabe naye nga mpulira nti yaliho nalevo sedizeyo naye watuse wano dereva we abadde avuga emmotoka ye nalaba fuso ng'eri kuva kusedizeyo Kampala eri kudda eno amulabidde wala nalaba ngaali kuva ku layini eyiye ali kudda ku layini etali iye neyekanganyo neyetegeza nagamba omusajja kiki kumba omusajja kyerabika abaddemu okusumagira nalaba emmotoka nga omusajja ayimiridde ono owa fiso mukuwekanganyo asibimu ndi gumu ate mmotoka okutandika okurwaninga neja nekuba motoka eno kwekulaba engeri gyeweddewo yonna naye abafiso bo teri akoseddwa ennyo bonna bafuddemu nga balamu era batandise kakolokolo tondeka nyuma ne babula kati ono pasta wenyini yawo motoka emmenya amagulu nekifuba awo wenyini wasirikide tazeemu kwogera olwo omukyala we okugula okumu kwonna kubadde kuweddewo nga kulinga ennyama gyolaba gye batemyetemye naye nga akyalimuka akaweera dereva abadde ayogera ng'agamba dereva wafiso nti laba wose muzeeyi wange laba wose famire yaffe awo nebakwata omukyala nomuteeka mu motoka okumutuusa embaale ate tuvabulira amawulire nti naye afude awo tubakubidde mangu security trafiki netuuka musala byetuukiddemu nejawo omulambo gwa honalebo ekyembi nti ambulance ebadde wala tebatenda bakutuuka naye omulambo bakututte mu mochale